nga tugoberera okubera nga tusigira tusigala kae waka wakati mukwe wala okusigiwa ekirwadde kino era mukwogera kwe bingi byayogedde tugenzo maliriza nga bingi byaguddewo nga abamu atukiriza okuddamu tandika okutambula okukola motoka z'olukale zakkiriziddwa zitandika olunaku olw'enkya olw'ebbalaza okuddamu okukola boda boda zakkiriziddwa zitambuza omuntu omwomu oba zisaabaza omuntu omwomu actually ekya boda boda okubeera nga zisaabaza omuntu omwomu lye take it proof boda boda bw'erina okukola actually kino ndowooza gavumenti yalibadde tekijjira nannyo kukirambika nti boda boda enatwala muntu omu boda boda enatambulirako muntu omu munkole entuufu era ey'amateeka enatambuza muntu omu so we ziba zakkiriziddwa okukola ye muntu oyo omu akkirizibwa okutambulira ku boda boda mu mateeka agalambika ebyentambula mu ggwanga Uganda abasuubuzi bakkiriziddwa nabo okuddamu okukola abatali bamu ng'oggyeeko babakolera mu butale okuli obw'omubuulo bamu be bakyali mu mbeera etannaba kukkirizibwa naye nga abasuubuzi balala abakolera mu akeedi mu maduuka agatali gamu bakkiriziddwa okuddamu okukola y'embeera eyo eno ye wiiki era ebigezo by'ekibiina ekyokuna oba siniya eyokuna gye byakomyewo gye byafulumiddemu byavudde mu bigezo ebyo byafulumye era okusinziira ku kakiiko akavunaanyizibwa oba ku kitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga kyatulaze nti abayizi baakoze bulungi okutwaliza wamu newankubadde nga bwe kitera okubeera amasomo naddala ga science omuli physics chemistry biology okubala oba mathematics gamu ku ago agakyagenda mu maaso n'okubeera nga kolebwa bubi buli mwaka kino tekikyukangako buli mwaka amasomo gano gakolebwa ddala bubi okutwaliza naye nga mu byenjigiriza bino waliwo ne districts zo ezaateekayo akatinga zo ze zikulembera ne wabeerawo ze twamanya nti zino ze zijja ng'osemba buli mwaka kidde eri ministry wamu ne ministry okutwaliza wamu n'avunaanyizibwa ku byenjigiriza okubeera nga bakola ku mbeera eno okulaba nga districts gamba nga amudaati nakapiripiriti bukuwookalenga madyokolo nakapiripiriti obongi buvuma amurata kabongo ze districts ever bwe tuba tutunuulira ebiba bivudde mu bigezo ziba zikoze bubi okutwaliza wamu buli mwaka ku bibiina byonna P7 senior 4 senior 6 ezo districts ziba zikoze ddala bubi so nga districts nga Wakiso Kampala Mukono Luwero Balala Bushenyi ezera eva ze ziba zisinze so waliwo ekyenjawulo kyetaagisa okukolebwa okulaba nga wabeerawo okubalansinga abantu bano nabo bakyukeko embeera eyo mpozzi mu bigezo bino era tujjukira nti buli mwaka wabeerawo abayizi abakolera ebigezo mukomera oba mu makomera agatali gamu naye mu ggwanga wano eruzira era abayizi ku mulundi guno baatudde babaddana mu bataano ekyessanyu nti baayitidde ddala waggulu nti abayizi bana bafunye first grade oba bayitidde mu ddala lisooka abayizi 8 mu ddala eryokubiri abayizi 15 mu ddala eryokusatu so nga abayizi 18 babadde mu ddala lyakuna tewali muyizi yabadde mu kkomera naddala wano eruzira wenjogera yagudde mawulire gassanyu gaba malungi nnyo mpozzi nga bulijjo wabeerawo ebibuuzo ebisigalayo ebisigala nga bikwatiddwa olw'embeera yo ebikola by'okubbirabbira ebyo bikyatulemeddemu nga bannayuganda yes kino nno kiri nnyo mu bayizi abasoma ensoma ekika kino naye bw'ogenda mu layini ey'abasawo abasawo be bafulumye ebigezo batera ofulumya ebigezo naye ne watabeerawo muyizi n'omu yenyigidde mu mbeera ya kubba naye mu sayidi eno endala P7 senior 4 senior 6 okubbira yafuuka baana baliwo era ebibuuzo ebiri eyo mu 10 mu 2022 ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo kikyabisigaza wakati mu kubuuliriza okw'enjawulo njagala njire nnyingizeewo muganda nga Alfred Kalondoozi Ssembajjwe naye atugenda tuba tubuulira embeera bw'etambula bannabyamizannyo Olympics akyagenda ddala mu maaso mu ggwanga lya Japan Uganda tennakola bulungi okutwaliza wamu ndowooza bwe mba seerabidde nnyo tukyalina emidaali giri ebiri tulina emidaali ebiri omukulu Kiprotich ne Kiprimo
bebatufunideyo ku midaali naye ng'ogwa gold ogusinga okubanga gwetaagibwa buli muntu tetunnagulengerako yadde naye katusabe tubeere nga tunaatuukayo ensonga z'ettaka ensonga z'amatikkira amatikkira g'omutanda ag'omulundi ogwa 28 ng'atudde ku Namulondo y'abajjajjaabe ng'alamula gaabaddewo mu ssaza ly'e Buddu ensonga nnyingi ezayogeddwa Ssaabasajja essira yatadde nnyo ku kubikyabangibwa gavumenti eya wakati byeyeetaaga okubeera nga eddiza Buganda nsonga n'ensonga y'ettaka yabadde y'amaanyi nnyo ensonga ya mayiro eyo nyala tugenda ba tugitunuulira ensonga ya mayiro eyo efuuse mayiro buli ayogera gavumenti eya wakati eyogera ebirala abali mu mbeera y'obuwangwa n'ennono boogera ddala mayiro eyo ekola nnyo wano mu Buganda mayiro y'amaanyi nnyo ankole mayiro gyeri ebunyoro toro so tugenda ba tutunuulira ensonga eyo nga bwennyaniriza muganda wange Alfred Kalondo Ssembajje anegaseeko okubeera nga tuweereza eggwanga lino okutwaliza wamu nga ekkatala lyetwetikka nti buno bubeera buweereza oba kuba kuyitibwa ensonga bwe kituuka ku nsonga y'amawulire buuza ku bantu otubuulire sabbiiti bwe kutambulidde okutwaliza wamu kale abatulaba ku Star TV mbaanirizaako nga bulijjo buli basande tukuŋŋaana ne tulaba mulyegana g'enkizo mu wiiki bantegeezaako nti ku lwasaawo waliwo omukyala alina eddiiro restaurant mu Luganda ly'eddiiro eddiiro oba kyetwalise ekiriiro ky'emmere ekiba kibi ekiriiro ky'emmere ekigambo ekiriiro kibi kakati mu Luganda mu nguzaamannya waliwo ennyingi ezimu ez'oleka obubi obutono n'enfaanana etali ntuufu ekintu so buli w'olaba nga kuliko akawakati lwa ki tegeera nti babeera babijjisizza kakati waliwo eddiiro eriri ku lwasaawo eddiiro eryo mutuulamu ababoodabooda ne batulaba mwe balinnya okutulaba mikwano gyange ab'oku lwasaawo naddala bannamakindye nze muzukulu wa Mutesa Serebukesa Butambala Kalondoozi Ssembajje we yali Fred neebaza nnyo Katonda tutambuza n'okutuuka eno ate era mukkirize neegatte ku nsi njozeeza Obuganda n'abataka ab'obusolya olwa masomoji gwe tusobodde okuleera obulungi ate n'alamula Obuganda emyaka 28 manyi obwakabaka bwa Buganda buno si bwakabaka bwabakulu baabika obwakabaka yes abakulu b'ebika be bannannyini Buganda kubanga be baatuula ne bagatta Obuganda okukola ensi Buganda Buganda nsi Buganda si ggwanga eggwanga lisobola okubeera n'embala emu naye ensi eba n'embala eziwerera ddala tulina ebika ebisukka 50 byonna abakulu b'obusolya abo n'abataka baatula ne bakwasa ensi Buganda Kabaka Kintu ng'ensi eno bagijja mu bbemba n'abafuzi abalala baliwo okusooka so abakulu ab'obusolya be bannannyini Buganda era njagala okutegeeza eggwanga nti abakulu ab'obusolya kye twatuuseeko eky'emyaka 28 okuva mu 93 gw'omukubo nze ndi wangu ni nange mbanjogerera wansi wa Mutesa Asira mukama wange akati fe nange mukulu wange ono fe wansi wa Mutesa Asira ng'omukulu w'ekika kyaffe tuyozayoza nnyo masomoji olw'okutulamulirako Obuganda kyekyo nno weewaawo onkubidde y'omuleera n'onzijukiza ddala nti ddala tukyali mu wiiki gyetugenda oyita yuki entukuvu ng'abaganda yes tukyali mu wiiki entukuvu tuli happy abaganda bwe tulina okubeera happy ate tulina okwambala ne tuwooma ne tunyumira ensi bwe nti bwe mbeera ennaku ng'olwomukaaga ne Sunday era kino ekyambalo tukyambala ku mikolo gyaffe egy'ekinnansi ng'okwanjula in fact gyo nabadde mu mikolo eyo gye nabadde emitiyana so ngugyeyo muleera gwange ne twejjukanya nti bwe twambala bwe tutyo muzungu anyiiga abeera awo n'agamba nti ha banekubata nsa okwambala ebyabwe tebajja kugula byange kakati katwambale kinnammende kubanga emmende wano mu busiro ffe twatandikawo enteekateeka eno ffe bannammende ey'okutunga amakanzu wano mu Buganda so mu mbeera eyo nyambadde kinnammende kyekinnansi kye twakkiriza nga tuvudde ku mbugo weewaawo wennyininyini mu nnyambala eyo gye tuba tutandikira mu layini eyo emyaka 28 tujjukira gwali mwaka gwa 1993 Ssaabasajja bwe yatuuzibwa ku kasozi Nagalabi yes bwe yali atuuzibwa gy'emyaka 28 gyaweze olunaku lwabadde lw'eggulo olunaku zakwataganye
nti lwali lunaku lwa mukaaga era n'olweggulu lwadde lunaku lwa mukaaga emikolo negitambula bulungi ebuddu ab'ebuddu tubebaza okubeera nga mwateeseteese omukolo gwatambudde mu mbeera ya science era empologoma nga bw'ogiraba ku mayengo ga TV yo n'ebeera nga etuuka erabikako eri Obuganda ebyabaddeyo byabadde bingi mukolo science abantu babaddeyo batono babadde batono ddala nga bw'okiwulira nti batono okwawukanako ne bwegize giba mpozi kiguno gwadde mulundi gwakubiri nga tuyisita mu mbeera eyo ya science nti n'omwaka oguwedde omwaka 2022 embeera teyali nnungi okutwaliza wamu olw'ekirwadde kino era ssenyiga lumiuma ogwe COVID-19 mikolo era gyatambulira mu mbeera ya science ngera bwe kyabadde ebyayogeddwa byabadde bingi ku mukolo ogwo naye we tugenda otandikira tutandike ku buwangwa n'ennono oli omu ku balungamya mu mbeera y'obuwangwa n'ennono tutandikire mu mbeera eyo kitegeeza ki tuyina emikolo mingi gyetera okukola mu mbeera ya mulayini ya Buganda buli kabaka lwakola amazaalibwa tugakuza bulungi bwansi lunaku luba lwankizo nnyo Ssaabasajja oyo aluwemyemu nnyo omutwe okujjukiza abantu nti bulungi bwansi abeera wankizo era buli mukolo kika ekyo tubeerayo ebeera wiiki namba actually ebeera ya bulungi bwansi tulina tudde ku lunaku lwennyini olw'amatikkira kitegeeza ki eri Obuganda kitegeeza ki nga twejjukanya emyaka 93 okudda emabega ebyaliwo ebyaliwo nga kabaka waŋŋango sebiki byonna ebyaliwo kitegeeza ki okubeera nkati mu 2021 Ssaabasajja n'Obuganda okutwaliza wamu bujaguza emyaka egyo 28 obwakabaka bwamala emyaka 26 nga bukungubaga nga bukungubaga lwa nsonga nti nnamunswa yali tali ku nswa ye era nga talamulira mu nswa wabula ng'agiramulira bweru Milton Obote yajjawo enfuga ey'ennono mu mwaka gw'1967 naye nga yasooka na kikolo eky'ejjoogo eky'okuwaŋŋangusa kabaka wa Buganda mu mwaka gw'1966 omwezi gwali gwakutaano ennaku we mbaseera bidde zaali wakati wa 25 awo n'24 enteekateeka zaaliwo n'akirowooza nti ekizeŋŋamiza amawanga kwe kutambulira mu nfuga ey'ekinnansi naddala eyo etambulira ku bwakabaka n'ennono ekyo nno si ye yakirowooza ye ng'omuntu bangi abaatula ne bakirowooza babirowooleza eyo mu mawanga ne bakiraba nikigenda kutwala ebbanga ddene Africa okukolera awamu nga tebajjeewo mbeera ya kabaka kususuuti bw'abeere nga wankizo njagala okumatiza eggwanga lino nditegeeze nti tekyali kikolwa ky'Obote kyalimu abazungu kyalimu abazungu nga bwe bakikola mu myaka gy'1953 nga bwaŋŋangusa Ssekabaka Frederick Luwangula Muteseera era y'omu gwe bawaŋŋangusa mu mwaka gw'1966 lwaki abazungu baakikola omanyi bwe tuba tutaputa ebintu bino ebimu ku bye tutaputa si biwandiike naye tukola okunoonyereza ne tugeraageranya ebyaliwo n'ebyo ebyajja oluvannyuma ne tubenchmarkinga hallmarks oba obubonero obulaga nti waliwo enkwatagana kati bwe baali bagenda okutuwa obwetwaza abazungu baafuna okukalubirizibwa nga n'okusinga okubeera okunene okukalubizibwa kwava mu nfuga n'abafuzi ab'ennono ab'obwakabaka obw'enjawulo bakalubiriza nnyo embeera y'okulaba nga wabeerawo obwetwaze mu mawanga gana aga Africa kubanga abazungu b'enkola yaabwe yali bweti baali bagamba nti bwe tuba tuzaayo obwetwaze mu mawanga gano tuzeeyo obwetwaze naye ng'amawanga tugagasse ng'ensi tuzigaseko amawanga ng'ate n'amawanga tugagasse n'amawanga amalala kati ate ng'amawanga agamu gagamba nti nga tonnaba tugatta sooka otulage ensalo zaffe na buli ggwanga litegeere ekifo kyalyo mu ggwanga erinaatondebwa epya ky'ova olaba nti kabaka Frederick Luwangula Muteesa yagaana nnyo n'awakanya nnyo ekyokwegatta kwa East Africa ng'abuuza nti Buganda enaalabikira wa bwe mwali mututwala mwaka gw'1894 mwatugamba nti mmwe muzze kutulabirira bulabirizi tukolagane nammwe munoonye be mwagala mwabo ba muliraanwa abaliraanye ensi Buganda nga tubayambako bwe mutuwa nga naffe tubawa nga tuyambagana kati ate bwe mwagala otugatta n'amawanga amalala okuli Tanganyika ne Kenya mubanga abaleeta ekibuuzo ekinene lulimi ki olunaayogerebwa mu mawanga asatu ago oluzungu weeruli
Na ya watu wagenda kubera kakubagana kamaanyi kunimye chuchimu. Wagenda kubera kakubagana kwani abero mkulembeze. Amaonga getuogera kwa Kenya ni Tanzania gatu singo obunene. Atina haba ntuchechimu. Hakati ngeibuzo binji yebi abuza kakabaka wa Buganda. Zezimu kunsongeza muvira kukuwa ngangusu makuguru kumorenda mu. Atano mwesatu. Abaganda nebe kumakuma nebe gata na akumeze wawo mwatano mwetano. Kati wakuma mwatano mwetano. Bwebali batuwa. Obwetwaze mu makugulu kumu olwenda mu enkaaga mu ebiri. Bafuna okalubirizwa era kwe kumu. Ti mu nkaaga mu ogumu era nga baagala okutuddiza obwetwaze era waliwo ebibuuzo bingi. Ng'ebimu ku bibuuzo bibuuza ku nsalo. Ng'era ekibuuzo ky'ensalo kirimu n'amasaza ago agali amawambe. Amasaza abiri Buyaga ne Bugangayizi okuva ku Bunyoro. N'amasaza amalala mangi ge baatugattako Abazungu. Baagatugattangako nga token of appreciation. Oba akasimo kebatu wanga nti mwatu yambako okufugaza kabaleega kati mutwale etunntundu lya kyambalango ne tunntundu eddala tuogera ku masaza abiri eliya Buganga izine Buyaga tugagatte ku Buganda gabereko kati batu wanga token of appreciation naye ngate ebitundu bibatuwa biri mu Banyoro eranga nabo betwalanga abanyoro naye ngabazungu bagamba nti tukibawa denge kyamwe token of appreciation kati ngaibuze yo bijja mutesa ngabibuza temunna bakututwala mu bwetwaze musoke mutubulire ebitundu bino emwatu gattako byaffe obasi byaffe era ebibuzo byali bingi in fact byadireyingisa nnyo fokufuna obwetwaze wana bufuna makugulu kumulenda mwenkaga mwogumu oba oli awo nkaga kakati ebimu ku bibuuzo ebyo bibeeta akatabanku wano mu Buganda ebitundu ebyo nekati bikyali mwaka question marks zikyaliwo nnyingi ebitundu ababirimu sebe byokka in fact gende Bururi ojja kukiraba nakasongola ujja kulaba yes kayunga. Yes ujja gine maugula ngaba bilimu abasinga banyoro abamu abanamawanga kuva mu bitundu ebirala eranga bo ekayunga yibugerere bugere ujja kulaba abayo in fact abanyala abava mu bitundu ebyo byabusoga ne mambuka watene bunyoro that mixture okay, bimu kubyavira ko nabantu bafo kufa mu yes. Agwa lukumi lukumi 12 mumwenda mumwenda yes. Yes so binje ebya janga bya evolving akati njagala kukuzema bega nganzimba kino ekyo makuru kumulega mu mukaka kati kabaka abuuza ebibuuzo naye abamu kubali bagala tufuna obwetwaze mwe mwali abaganda abamu nga bendikito kiwanuka wa kibiina kya Democratic Party era Ben Kiwanuka yagamba nti ensonga za kabaka tusooke tuziveeko fe tufuna obwetwaze kyekikulu nga alabye ebirungi ebiri mu kubeera omukulembeze prime minister wa Uganda nti byali bingi ogenda kutwala ekitundu kya Uganda si Buganda ologaseko n'amawanga amalala teeso wakyo olina ebitundu ebikola Uganda eyawamu kakati bwe bafuna obutakkaanya okulonda kubaawo mu nkaaga mu gumu Beni n'akuwangula naye nga Buganda ezize era ng'okuma kuma okw'amaanyi kwakolebwa Mutesa owokubiri bw'akuma kuma Buganda n'ezira abazungu ne bafuna akazi to mu kifuba nga balaba nti ekitundu ekyabayambako okutwala ebitundu ebirala ebikoze Buganda Uganda bwe kiba tekiriimu mu Uganda eyawamu akalulu kabeera kafu kwe kugenda Lancaster ne batuula ne baddamu okuteesa buto in fact amanga manje kagenda Lancaster abe Zimbabwe abawo buli omu yagenda ngayanjula ensonga zikiringa bwe tunabeera wano kagwe minisita w'ebyettaka abe Kayunga ne bajja abe Entebbe ne bajja abe Wakiso ne bajja bonanga bayanja ensonga zaabwe era office eyo yatuulangamu abasigire ba n'abakyala wa Bungereza nga n'okusinga ennyo eminisita w'amawanga amalala ow'eggwanga erya Bungereza yali muntu w'amaanyi nnyo nga yakumaakuma abo bonna ababuulira ku lwa Queen bakkanya nti banaye tuddeyo tufune obwetwaze naye ensonga y'amasaza abiri Buyaga ne Bugangayizi kugira demu constitution ow'enkaaga mu ebiri tugenda okubakwasa nga mufune obwetwaze era njagala okutegeeza nti amasaza ago abiri ago baali baagazzaayo dda naye nga tebannabuulira Kabaka Mutesa nti baali baagazzaayo era baali bakiwandika mu constitution nti wanaabawo okuba akalulu gasalewo bagaddayo oba gasigala mu Buganda abantu baamu bo beesalirewo naye nga jjukira emabega baali baagatuwanga token of appreciation titwabayambako akasiimo kati ebyo byonna nga bigulumbya Kabaka Sekabaka Mutesa omutwe n'ebirowoozo kati ebyo nga bimaze okubeera discussed wabeerawo buzibu bw'amaanyi nti bagenda Lancaster Obote yekkiriranya ne Mutesa n'obwakabaka bwa Buganda ti ensonga yamwe ngitegeera kati ate ye Ben Kiwanuka ye nga agaanye okussa ekimu ne Kabaka nga labanga Kabaka atulwisa okufuna obwetwaze byonna bitambula naye nga jjukira Obote ye kyayagala okugusa ayagala kuweza numbers mu parliament okusobola okufuuka prime minister wa Uganda jjukira nti constitution y'omakugulu kumulenda mwenkaga mwebiri yali teraga nti tuyina president yali eraga tuyina kubeera ne prime minister era mu parliamentary system nga gye balina ewaabwe waste minister system nti ekibiina kisinga ababaka abangi kye kironda
prime minister we gwanga naberanga atwaliwa high commissioner era singo jukira bulungi ngama wanga manji gali mu nkole yes. Chike e Jamaica e Canada amanga manji gali mu nkole ya bungereza yes ne India in fact we bali nyokulete nso kuba India afuna obwetozo makuguru ku mulenda mwana mu musanvu batu sokane kudda ke gwanga ya Sri Lanka makuguru ku mulenda mwana mu na ne Pakistan ne jira mu mpola mpola akati batula jukira tuna parliamentary system nge yabo Westminster system egama nti olukiiko lunasalanga wani anaberanga prime minister mu kibiina ekisinga mu abaka abangi yenkola yemu eri Israeli abatu wali wabazungu abasinga abatu bali abatu wali Britain kakati mu kukanya okwo bungereze kiriza nti tukomewo era tudemu tulonde tujja tulonda kati mu kulonda okwo bench wanukaba muwangula obote yegata ne Buganda KY eya mukuru Masembe Kabali ne begata ne KY ne obote ne bawangula DP nobulu butononyoza bwali nga musanvu tebwali bungi nnyo bwali butono nnyo in fact tebwali bungi nnyo wano mu Buganda okusinga nnyo yabamwangula mu Buganda naye nge wala yawangula yo bench wano kakati ekyo bwekigwa jukira mukuru obote yaita yagalanga ko bwakabaka kubanga yali pan africanist yali yakirira nnyo na bakomunisti abatakiriza mu nkole ezo ezogwakabaka abali nga bagamba nti ekiremeseza amawanga ga Africa okukula n'ensi yonna bwakabaka yes, enkole ezezo gamanti wabere wa singa amanyi yegulumiza. Eyo communism eyo yali agisomye ranga agimanyi. Yenkola yemu Nyerere yali amanyi, yenkola yemu President Museveni yali amanyi. Abasa twa abali bagikirizamu. Ne bakawunda nabalabo nanga jibakirizamu. Kakati kino bakitambulirako. Kati obote atu tumuyisawo afuuka prime minister wa Uganda mu nkaga mwebiri. Kati mukiseere ekyo prime minister atwaliwa high commissioner. High commissioner ye musigire wa queen wa Bungereza wano nga yalinga president ya atwale nsonga zone yalinga governor yali pressinga governor tufunye kwetwaze kati munkaga mu ebiri aw parliament yetule sarawe government bane mtu were dala mtu ne president abirenga waffe ari pressinge high commissioner kwe kusala wa Bungereza ne bakiriza parliament neronda Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa okubira fuke president wa Uganda era wali wakalukali kama yenene na diope wa Busoga bwekigwa nga wangu denadiope nafuuka vice president ye obote nasigala nga prime minister naye nga ye mukulu yaina amaanyi agenkizo ku Muteesa si kituufu okugamba nti Ssekabaka Muteesa yali mukama w'obote si kituufu obote yali asingako amaanyi ku Ssekabaka Muteesa olw'ensonga ndi president teyali wa amaanyi nga tasalawo omanyi biri ebintu bibiri waliwo okubeera n'obuyinza n'okusalawo byawukana kati Kabaka yalina obuyinza naye nga si yasalawo so prime minister yali asalawo kitegeeza nti asalawo yabeera mukamaawo kulwaki police n'amagye n'ebitongole byali bimukuuma nga yabimuwa state house gyeyasulangamu nga yagimuwa obukuumi n'ensalo zonna yali nga azimuwa na buli kimu naye nga obwakabaka bwa Buganda kyebali busigazza yendagaano eri gye baalina tituli baawamu twakuyambako okuwangula kati batambula nkaga mu esatu nkaga mu ena nkaga mu etaano kati mu nkaga mu etaano awo n'enkaga mu ena tufunawo obugulumbo wakati wa gavumenti ya UPC n'obwakabaka bwa Buganda nga bava mu nsonga eye Congo ensonga eye Congo eyo yajja nti Congo yajja n'etukuba epaida n'ennebbi kati bakube amasomero agali mu bitundu ebyo batukuba bomu ennyonyi bakusa ennyonyi zaabwe ne batta abaana kakati paramenti n'esalo paramenti y'obote nti tulumbe kati bwe basalawo okulumba amini yasitula amagye ne bagende Congo ne bakuba nnyo kati bwe bakuba ennyo nti bwe bagende Congo mu balina be babayo nga be baddamu era okubba wano obijjukira bulungi ebyaliwera mu gavumenti eno ya mukulu Museveni kati paramenti evuuka heated debate nga debate ya amaanyi nti Congo bwe mwagenda yo biki bye mwakolayo lwaki temwakkiriza kugoberera kye twabatuma kukola okusinga okugenda okunyagululayo n'ebiringa bwe bityo kati biggwera mu mbeera ng'obwakabaka bwa Buganda ne UPC betemyemu n'ensonga endala nnyingi ezaali waawo mu kwetemamu obote atekebwa ku nninga ne Jenamini kati obote atandika okufuna rifts oba ennyafa wakati we ne president wa Uganda eyali Ssekabaka Muteesa ezimu ku nsonga zinaendala nnyingi zimuvirako okujjukira ekiri ekigendererwa kye nti obwakabaka buveewo era n'abugjawo mu makagulu ku mulenda mwenkaga mu mukaaga tujjukanye ku byeyoleka ku lunaku lwa 3 mu lumu kasambula wa 9 mu 3 mu bufunze tuke tugende ku kyabaddewo lunaku lweggulu kakati mu 9 mu 3 obwakabaka bwa Buganda bwali tebulina kabaka by then kubanga nandi badenga amini yali akomeza wanjole ya Muteesa tati yakomya wa kabaka amini yakomya wa kabaka ni wa kabaka bwali wo wa kabaka bwali wo tewali wa kabaka kati wa akomya wa wanjole ya Muteesa ne kabaka mwenda mutebi yajira kongwa nga
aino kubika kabugo najja na abira we in fact nga badai langa wajja by then emyaka joneje jensanvu yabiranga unga badai na ye president Museveni lokwa yaine ndagano ne Buganda nti tulwanire wamu njja kukomya obwa kabaka ne kabaka njja in fact njja kukomya obwa kabaka si bwa kabaka kabaka bwaliwo nga aino tukirize echo necha mtu walile bango kukitukiriza kubanga yawamba mu 1986 na amale emyaka mingi ngatana bakuzza obwa kabaka wa Buganda na chetereza ni wabe era heated debate ya amanyi ngabalaga nti endagaano y'omukisaka tetukiriziddwa aliba mu kubagiri wakati beba mukuru Naduli Abubeka kacha mama yanja Joash mayanja nkanji nabala bangi beba tuza ngamete ofofu ngabajigama nti banange twagenda mu nsiko obakabaka ne buba yambako okuwamba okujjako ofuze obusira mubba mukomeya okabaka mukomeya no obakabaka kibakola jukira by then okuva mukaga mu 1986 paka mu 9 mwezi tewali wo constitution batambulyanga mu NRC nga parliament oluchiko lwa bakulu lusalawo kino na kino na kili na kili nga president ye wenkizo nga president ye chairman wa NRC kati NRC egama ndetu sobola kukomya obwa kabaka ngate wali wose mateeka ngate wali revision mu semateeka kwa semateeka yali wo yali achali olo wobote yali ajidwa o Idi Amin musanvu kwa Idi Amin byajja yagirawo dala constitution yo wobote nenga constitution yo yajjawo yali era elimu embere egama ndate wali bwa kabaka nabofuze bwa nono kati ngabali nokukomya constitution yemu bagirongo semwe ya kwa yali yabangereza yali yemu bese tukuleta ampia baleta yemu ne bachusa akawayiro akali kagama ndate waberenga wo mufuzi wa nono obo mukulembeze anakulemberanga banenga abasinga amanyi nenkizo kati akawaira kebachi usako ka kubanga walu consultation zali nyingi nyo obakabaka bwa Buganda ne government ya wakati ne bakanya kati mukukanya oko ne meeting zali nyingi ne bakanya nti kabaka bwa Buganda akomeo era tuziwe era mu 9 mwezi atungabo yogedde enakuzomwa ya 3 mulumu nagalabi emikolo ne gitambula bulungi abaganda ne bekumakuma awatali nyo government kuteka munyo mukono nayo bakabaka bwa Buganda bwatunulirwa bulabwe kibunakola abantu lebegata mbulunji bwansi ne bakola ne bakomyawe ngoma era bakabaka bwa Buganda atula kunna mulondo emyaka 28 nga saba sajja Ronald Muwenda Mutebi wokubi atudde kunna mulondo biki byotayinza kubusa maso kubitukiddwa ko mu myaka ejo Ekisoka sobodde okugatta ensi kubanga kirizo bagana kabaka we yavira we yajibwa omakuguru ku mwenda mwenkaga mu mukaga wali weresewo rifts nyingi oba obutakanya bungi ngekimu kubwo jukira Buganda lyali nsi ngelimu buli gwanga kakati ngenyonta weri ya kabaka akomeo nenga ate bannamawanga bangi abali mu Buganda bagama ati tukiyetaga kabaka emyaka abiri mu mukaga ngato sobodde okubeera nga kabaka takola ki taliwo ne afubye nnyo mu myaka 28 okkomya wendowooza era nokukkiriza mu okulaga nti ensi Buganda eyina omukulembeze waayo era ayina okubeera okunna mulundu emirimu gitambule bulungi kubanga twala byaliwo emyaka 26 nga taliwo definitely so emyaka 26 kabaka taliwo bingi ebitagenda bulungi embuga nnyingi ezabbibwa amataka mangi agabbibwa kyovola bantu ngojjeeko biri abazungu bebali baba era ne wano mu myaka egyo 26 ettaka lingi lyabbibwa nga n'okusinga ennyo ettaka ly'embuga ezebika n'embuga ezandibadde ez'abakungu abakabaka ne kabaka yemwenye so ebyo byonna asobodde okubikomyawo kubanga kye kitiibwa kya Buganda byonna olulimi kikulu nnyo naye bw'otakomyawo bikkaliro by'abakulu abakulembera obwakabaka oba tulina Buganda mu byabaddewo olunaku lweggulo Ssaabasajja mu byogedde yalaze nti wakyaliwo endagaano oyogedde ku ndagaano eyakolebwa gavumenti erike essaawa zino oba omukulu Yoweri Kaguta Museveni akaseera kano tibuhabura ne Buganda oba n'abaali abaamaanyi mu kiseera ekyo nga bakiikirira Buganda okulaba nga Ssaabasajja Kabaka akomezebwawo ku butaka waliwo ebimu ku bikyali mu ndagaano Ssaabasajja byagamba tebinnatuukirizibwa era yabimenye yabyokoonyeeko ebimu ku by'omulimu ettaka eriri mu bitundu eby'enjawulo byagamba tebinnadda gavumenti ng'ekyagenda ekyaliko ng'ekyalina ekisanja eky'emyaka emirala katubaleena obuzibu buliwo okubeera ng'ezza ebintu bino omanyi kubanga emyaka nga 10 egiyise gavumenti badde yamanyi nnyo mukomyawo ebintu bino lwaki tebiggwayo olowooza omanyi abaganda ffe tugamba nti asaba omunafu asaba atoola eyo ndowooza ya muntu nga mujoozi
omujuza rooza nti omunafu obuterwanako abatasobola so nga atera baganda bakugamba nti ayereza omunafu amulwanya era nakasukali alina otaba muti mumbere mubendala Buganda teina constitution yayo ejetengerera ku Uganda yawamu nti ekola bintu mu ngeri yayo byekola ebyayo byandagaana yali ennono mu busujju nga kabaka kintu agikola n'abaganda bonna abakulu ab'obusolya yendagaano gyetutambuliramu tize n'abanga wango olya yendagaano gyetumanyi eri mu mmeme zaffe eri mu musaayi tebagituyigiriza tetugisoma mu luzungu tetugisoma mu lufalansa yaffe ya buzaaliranwa eri genetico eri biologico yendagaano gyetulina constitution gyetulina kakati omuntu bw'atyo abeera muzibu wa kulwanyisa kati bananyini semateeka balowooza mze mundowooza yango mbuziza lwaki kikyalemye okuzza balowooza nti amateeka amawandiike gasobola okufufu bala oba okufutu bala ku mateeka ag'omunda mu musaayi tekisoboka nti omuntu ng'amanyi nti ekintu kikye ne bw'oleeta amateeka buli lunaku n'ogwongeramu n'obukambwe n'obuswandi asigala enannyini kintu ekiseera kituuka n'akyeddiza kati kabaka wa Buganda okujjukiza obujjukiza gavumenti tebatuddiza ebyaffe abajjukiza nti eno Buganda yawangibwa ku mpaja 50 n'omusobye ez'ebika era ettaka lino tosobola kulyetikka n'ogenda nalyo Bufalansa oba Bungereza kebe magombo olirekawo wano kya magezi nnyo okukomyawo embuga oba n'ettaka lya Buganda musigale nga mutambulira wamu ku lwa Uganda ekulaakulana kyagezako kutegeeza nti gavumenti eya wakati bw'eba ekulaakulanya ebitundu ebirala ng'ekulaakulanya ebitundu ebirala ng'omusolo ogusinga egufeekinga wano mu Buganda ekimanye nti ne Buganda ng'eggwanga lisobola okukumaakuma abantu baalyo nga likozesa ettaka n'embuga eryo abantu kwe bamanyi nti kwe balina okugenda okufukamiranga bulijjo nanja mu ngeri kyekyo ekigambo kyagezaako okutegeeza gavumenti eyawakati lwaki ensonga ya mayire n'efuuse ensonga efuuse actually tefuuse ensonga efuuse ensonga semasonga mu kwogere mu kaseera kano nti tukize tukiraba Parliament yu ya chogirako. Government yeze kole nongo serize salizimu kunsonga ze takazimu. Nzijukira mungkaga, lukumi nwenda nkaga waluwe nongo serize bakola, munsambu mwenta nbaine nongo serize bakola. Tulina esazo ndirutambulira ke nongo serize kunsonga ze taka. Nsambu chenda mwenda nkumi biri waluwe nongo serize ndaze bakoze. Kataka seda kano wanga bugenze kunsonga, ele nongo serize ndala, ngeya gara tunulira takali ya mairo lino. Takali ya mairo lino chizibu chechiriku. Obuzitobuli wa. Itakale ya mailo li Buganda, echu wachiri. Buganda mweriri mwerisinga. Mweriri. Walu ni mkuno nyeleza kunda ganti, nemu bitundwe bilala. Walu uo njogede wanu kwa Ankole. Ankole ne waliyo itakale mweriri mwalaini ya mailo. Motoro, na yoje yoriri. Ebunyoro, na waba inako. Chizibu chi. Ekizibu kiri mu ndagaano ya muzungu. Endagaano y'omuzungu yalowooza nti egenda kunafuya kabaka era kye baali bagenderedde bayagala okunafuya kabaka bamuggyeko erinnya liri lya Ssaabataka. Kati kabaka ajjukira yalinga asiima n'agaba ettaka nga tewabaawo byapa. Tewaliwo byapa wano mu Buganda ng'omuntu akeera bukeezi n'asanyusa kabaka n'amuwa ettaka. Kati gwawadde mailo. Namusimbira empanyi, yitira wano, yitira wano, yitira wano. Ate empanyi, yagamba ng'oyitanga eri, oyita eri n'eri n'eri, kati gwamanyi. Oyita okoona ku masajja n'okoona n'emubende, kati gwamanyi. Gw'osaza busaza n'omanya nti bwe mpita na wano, ekkubo we likala, lusalosalo, w'ekitwe bwe kyalinga. Kati naawe gwe baawanga ettaka. Nofuna ya basenze nawe nobawa kati abasenze ne bakuwa nga ezobusenze obusulu nemvujo kati ngezo zebakuwa zotematemamu no wananyini taka nga ikabaka wa Buganda mwemwavange kanzu mwemwavange mvujo nebiringe ebyo ntinga omusenze akuwa nawe nowo mutongole oba no wane kabaka mungeri emu bendala so ekizibu kyetaka nga bugambi okusinga nyo kiri mu Buganda olwensonga nti wano mu Buganda omuzungu yasinga nyo okutunulira nga ageza nga atematema ettaka kuyasinga otunulire nnyo kuba yakimanya nti Buganda yali yamaanyi nga baka wamaanyi alina amaanyi kutaka soko kulagira abataka asoko kubalagira in this guise of ttaka nsobola okujjako kino kati omuzungu kye yakola ababakulu abamasaza n'abawettaka n'abamagombolola abo n'abawettaka n'agamba nti mu ndagaano gye nkoze ettaka eryamu eryerino bwoya kati erya kabaka lyerino 35 bwoya lino erisigadde ly'abantu ba Buganda naye kabaka yanaabanga trustee yanabanga omusigiri ku lwabwe ekitegeeza nti kabaka yennannyini asigadde ye Ssaabataka naye nga tasobola kuvaayo n'alagira nti vaawo nandibadde nga yakuwa endagaano eraga nti just musigire trustee
tacha ina kati manyi gasobola kugoba kutaka mungere mobe ndalera bwavayo kugoba government ngevayo ngegama tokwata ku bantu bange abema kindye che kiriwo no rwalero ku government endagano yonna egwera mu president kubanga president yasigalawo ngo musigire wa queen yeje mfocha high commissioner kalichitegeza nti omuzungu yalekawo akavuyo kutaka atya bigwa bwebiti nti mungere mobe ndala bogena okwata kutaka lya bantu babulijjo no basengula no bagoba omuntu agoba bantu kutaka nga bali ku mailo yettaka kyakola agenda mu government ya wakati bebangereza ya nagula yettaka nasasula yettaka kuba government ya wakati yemwa ekyapa sibwe kiri kisekeza government ya wakati yewa amanyi okugaba ebyapa ku mailo eyakabaka kuba kutaka lya kabaka lyonna eriri mu Buganda lyali lya kabaka yewa amanyi okugaba ebyapa kutaka lita inako ekitegeza nti newo obutunze ettaka government era ekujjako sente mugere mu bendera kuba kati yebefuse omutaka. So government cheyagala kakati okusinzira kutekere lyolese eyagala yedize dalala amanyi oberenga esobola nokugama antu wano obera ko ngomusenze nga wechiri kugamange eina namanya kugama antu wano wano tulabyenga twagala kuteka uchino vao ne bakuwasendo no vao so nga luliye mabega obado sobola kulemerawo nokama anti yadde mu percent bwezi tsikola chi tulitu kakasele mbere no neterera eso bora okuterera oba tuina kusoka kudalira kwebuza ku kubazungu akati ekyamazima kiri ndi ensonga zeta kampanvu nyo teri muntu asobola zira mula wabula abasobola zira mula bebakuru abobusolya kubanga era bebafuga amawanga genja bebalina okutuula batule ne government ya wakati bajinyonyole obulungi obuli mukuleta amateeka ganafuya obwakabaka kubanga amateeka kunata ganafuya Buganda yokka abula amawanga gonna bulwete teke linafuya obwakabaka kubanga obwakabaka ttaka kati buli wonafuya obwakabaka ngogamba nti ekizibu kya ttaka kutundibwa n'ebiringa ebyo bagubaganyizibwa ekyandibadde kikolebwa kye kino ti gavumenti yandibaddenga erondoola ebintu bwete nti omuntu okugamba nti aguze mailo square mailo y'ettaka byebyalonga mukaaga okimanyi bulungi okugula square mailo y'ettaka yandibaddenga eddayo katina kuwa muntu kyapa n'esookeddayo n'ebuuza abataka kubanga ettaka ino lyalina bannannyini lyo mu kusooka njagala gavumenti ekimanye nti ekizibu ky'ettaka kiva ku bantu aba backdating ebyapa omuntu n'agula mailo n'asiriko kumala emyaka 10 na backdating ekyapa ne kifuka kya mwaka gwa 1982 nga n'omwaka gwawandiisa wano tewaliwo okugula ttaka na byapa nze nalaka ekyapa nga KCCA kikoze KCCA nze nkirina ewaka nga bakikoze ku ttaka lyegundi wano liyemu nyonyo eriri wansi weddwaliro nga baagala ki jukira government yali yagala kugula ttaka eriri emmangaawo bazimbewo soka piti ennene eya sewage kati ne bakimanya nti ttaka eriri wansaawo lyabalangira kati kye bakola ne bakola ekyapa nga kyebabega ne beerabira nti bakola ekyapa nina ebyapa bino nze mbirina myaka egitaali mukola byapa abantu babyerabira abali mu mataka bebabba ne bajja ne balaga ekyapa kya mwaka gwa 1982 omuntu nakkiriza okuvaawo n'agamba kirabika batuguza mpewo naye nga omwaka ogwo tewaaliwo okukola byapa ebyapa byajja ddi byebintu gavumenti byolina okuba esooka esomesa abantu bategeere nti teri ekigambo kugula kungulu ku ttaka ne wansi ku ttaka kirabika kye kimu mu ntegeera ne mu njogera kuba kabaka asigala mwenna abakkiriza nti muli bantu be aguze kungulu nga yewe ekibanja kabaka asigala amutwala ng'omusenze omutaka ali wansi era naye asigala amuwa ekitiibwa ng'amuwa obusulu n'envujjo n'ekkanzu n'ebirala byonna ebiringa bwe bityo so nga maliriza obuzibuli wano obuzibuli mu gavumenti eya wakati ereeta oluusi bakkiriza ne bafuluma ebyapa nga mutufu ddala bigenderera kubba bantu n'ofundikira omuntu ng'agoba abantu square miles nga ttaano nga bisatu nze mbirina ebyapa ebyemunyunyu era ekyo onriko nsobola bideeta wano nembikulaga kozi story twagirwaningako nge KCCA yakola ekyapa kyemunyunyu wansaawo ne baagala okubba ettaka lyamawanda yoleka kabaka wa Buganda ne baagala okubba ettaka lyomulangira wansaawo byaggwa byasubaswa wali bungi twala omubaka ani sewanyana yes. Yasibibwa nako kumbere sewanyana taina kya manyi nyo kyakola abasinga okukola ennya ensonga twalife twajja ono ntuwogera ntubulire gwanga nti amazima gali nti baagala kubba olwokuba bategede bagenda global billions of money kuba gavumenti yali emaliridde minisoka yali emaliridde global billions of money wansaawo nga nanyini wagamba alina ebyapa naye ensobi gye yaliwo nti yali Bungereza n'ettaka lyali lyabwe lyansikirano lyabwe ng'abalangira kati KCCA ngeyita mu gavumenti eya wakati nekola ekyapa ekyettaka ly'omuntu obuntu olwokuba teyaliiwo ne backdating dates ne bibeera nga biri ebyapa bibiri mbirina ewange ewaka kale ze ensonga zettaka tuwumbyewumbye ensonga za
Buganda miaka 2 mu 8 nga Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi okubiri atudde ku Nnamulondo. Katuveyo ku nsonga eyo tulinde ebikujjuko by'omwaka ogunaddako mukama wanaba asobodde muwangaza ebbanga eryo. Tugenda kwogera ku omukulembeze w'eggwanga okwaliwo ku lunaku ekiro ekyakeso olw'omukaaga lunaku olw'okutaano nga eggwanga liva mu muggalo ogw'ennaku 42 ezaali zaateekebwawo olw'ekirwadde kya COVID-19. Mu muggalo mu kwogera kwa pulezidenti yatukakasizza nti abakugu bamugambye ekirwadde kigenda kikubaakubamu wabula n'agamba bw'aba waakuggulawo ebirambikibwa abasawo oba abakugu birina okugobererwa. Mu byagguddwawo bingi abasinga ffenna tubimanyi essaawa zino. Abasuubuzi abamu bazzeeyo ku mirimu, bodaboda zazzeeyo, entambula takisi basi zitandika ku bbalaza olunaku lw'enkya. Kafyu yakyaliwo, oyo ye ndoza yajja tagenda kumala gavaawo. Saawa emu paka saawa 12 ndoza. Mizanyo abemizanyo mu bisaawe byagguddwa. Abantu bagenda sigana nga lwakuba bagenda batambulira mu mbeera y'okugoberera ebyo bya sayansi nga bw'agamba. Amasomero gakyali maggale, masinzizo maggale, n'ebirala. Emikolo nga kuziika abantu 20, mbaga abantu 20, by'ebikulu ndowooza. Ekikuubo kyagguddwa naye nasembye okulaba nga kikyali kiggale olw'okuba nti waliwo enteekateeka y'okuzimba y'okuddaabiriza oluguudo olwo olutuyingiza mu kikuubo. Kikuba ekyo kimu ku bisinga okuŋŋaanya abasuubuzi abangi wamu ne bakasitoma oba n'abaguzi abangi ddala. Nalabye olunaku lw'eggulo kyasibye kiggale newankubadde kyadde kikiriziddwa okuddamu okukola. Wabula abakolera wabweru w'amaduuka mwe babataddeko ekkomo temudda. KCCA wamu ne minisita wa Kampala bavuddeyo olunaku lw'eggulo ne batugamba bagenda bafunira ebifo eby'enkizo oba ebifo eby'enjawulo mu mugendo otandika okukolera. Mwe abatagenda kukuddamu kukirizibwa kolera ku mbalaza zaabo bannannyini maduuka abasasula rent owa maduuka munda. Tutandikirawo ku byabadde mu kwogera kwa pulezidenti bingi ebyayogeddwa. Pulezidenti abantu bamwagadde yabadde very precise, takyayogera lulonda kambe nga luli n'agerengero n'akola ki abantu nga balinda kino. Aine kigambo ky'oluzungu, aine kigambo kyawo, aine kigambo kyawo ng'agenda okuggalawo. Kumulundi guno therefore teyazze nnyo. Yes, kubanga kyendowooza mukulembeze yategedde nti badokita Musenero n'abalala bonna amagezi malungi ge baleeta naye tegatuyamba. Practical agamu tegakola bulungi. Tegatuyamba. Ekisobola okutuyamba kuvumbula si kugalira bantu. Era omuwulidde ng'agamba. Nategeddeko waliwo abamu ku basawo abadde baagala tusigaleyo ku muggalo olw'embeera nga bo balina okutya nti singa tuggulawo tugenda kuddayo mu mbeera gye tubaddemu. Tulwanyisizza COVID endwadde emu ne tugulira endwadde endala 15. Kati mukulembeze yakitegedde nti tulwanyisizza COVID endwadde egi ne tugulira endwadde endala 15. Nezitta abantu era yakitegedde omukulembeza kimanyi bulungi nti endwadde ezisa abantu wakati mu mbeera eno zibadde ezo eziguliddwa nga tugalidde COVID. So tusobola okutambula naye. Omukulembeze yabadde very smart mu nnyanjula ey'ensonga n'akugamba nti byonna tubirinda, eddagala tulirinda. Era nawulira minisita Akyenge ngali mu paalamenti oba yali minisita oba Dr. Twine n'agamba nti eddagala lyawedde twatekayo orders late. Ngoma ekyategeeza mu ntegeere ennyangu yeri abasawo gy'oyogera. Tikakati bwabanga baggalawo leeti, bwabanga twateeka orders leeti, kitegeeza tulinde paka tuligemesa abantu bonna eddagala lirijja ddi. Kati omukulembeze n'akugamba nti eddagala nga tulirinda lijje twongere amaanyi mu bano ba Ogwanga ne Gulu University. Yes. Bakole eddagala lisobola era n'ateekamu stampu eraga nti lisobola okukola. Abazungu balekeraho okutuvuga sipiidi batuvugira mu buzibe mu blind mode. Eddagala lisobola okukola ate era mu statement ye n'alaga. By the way, nabadde mu interpreting bulungi n'alaga nti bwe tutegendereza nnyo bwe tuvumbula n'omuzungu ng'akyusaamu mwe muyita strain zisimanya mutation n'ebiringa ebyo. Kati bwe buliwokola eddagala ng'akyusaamu kitegeeza ki?
tuyetegereze nya kawuka kano ngo muzungu angelo tuwe yes simanya sadi wave vo vo chebo za variant variant bichi kakati ye we yabala wave ze yetagane zigwana loka gulawo omuzungu mufere nyonyonyo twa mutegedde nti mufere kitulina okukola omuntu akitegere nti wogalira covid 19 wono mumbera je tulimu ogulye ndwa denda nanyi cho inokola chechi yongera amanye mbavumbuzi covid 19 no yosemaya kovaniru walugwe na uliro uyu mulala bichi umambuka tuna covid x ne covid yes ebyo bisobola tuyamba kutambula tambula ko era obujulizi we buli yes mirundi ngena obujulizi we buli so tuyambe bantu kuona sosi kubagalira icho nze ndozo mukulembeze ya score linze nnyo abasawo balese science wabwe omayi abasawo science gwe baleta abasawo bakulowoze sati katonda tali iyo science aliwo kutta ndoze roza ndikatonda abira wo mumbere mubedala era science gwe buli woyogera ekintu wali wo mutigwe balaga ku social media ogujukira bulungi ogwali guvamu omusayoba awa science alizo kugama nti kati olaba oyo zinki ne gundize byetabudde mu muti ye entegera yebe mugama nti tewali kisobola kubaawo na kwagala kwa katonda yala alaga nti buli kibaawo kino okunnyonnyolwa ye muna science beba sawa abatu senyabo alina obafudde nyu baswa ndaba yo president che yakoze yakikoledde mukadde akatu mukutegeera Solomonic kutegeera magezi abantu basobola okwejjanja bayonsonga lwaki yagamba abantu badde kabejjanja bi abantu balina kwejjanja ba ne kusirimu te baba tebagendanga waka ne kukawune kukawumpuli ne kukawali abantu babagaliranga mayumba dayo tunulire ya smallpox mu myaka ejema bega ne mawanga ago mu Asia ne mu Europe abantu besibiranga mayumba yaonanga yajabanga banne ababanga balwadde yengeri je bajenya banga smallpox ne ndwa dinale za banyisa abantu bebata nagula bano president magezi sigwenzo muwanga ngo omuntu atunulire ensonga tasobola omukulembeze abantu tinanga abadigize abadigize okudigida chiri part of bulamu nti omuntu ino kubera ono chamuka mukolumu olumo ba mabala gachale magale before watugenda netulaba ku bayimbi netulaba ku sinema bichali bigale bantu we bacho president kana kasera sika kusanyuka akasera sika kusanyuka kya kugamba sika kwegayirira kana kasera ka kwegayirira siku saba kugenda makanisa kwegayirira buli muntu yegayire siku sanyuka sigenda mabara siku nywa nyu era mukulembeze ndowoza mugeze akimanyi bulungi tosobola kugulawo gwanga lyo noligulawo obo wadde oli mulabe we kyanya ekyo kukubira ddala kulage nti totegeera ngabo yakola Magufuli togulawo atete we wana gulirawo mu phases era gulawo mu mbeera eraga nti ndazo okutya nenga toli mutiitiizi covid 19 tujja mulwanyisa nga tiddefe nange gwanga kubanga omukulembeze nabalabona bakitegedde nti covid ono masiki eno nungi nnyonnyera mujambale ne the more bw'ogisibira ku mwabo oti the more wodamaging amawugwe so jambalenga nguli mu bantu bangi ne bw'obeeranga oli mu bibyo jijjeeko kubanga the more weyambala masiki ku mwa weerwaza amawugwe wetwala covid abasawo baligenda okujjanjaba ng'ovunze so byonna tubikozese bino byonna masiki n'ebiringa ebyo naye nga tujjukira nti science ye aliwo okulwanyisa katonda zenyaga lokufundikira kugamba bwenti nti covid ono tulina okumutunulira mu mbeera erowooza nti tusurvise vinze tutya nga tewali plan mu kuggalawo abadde katonda so mu ngeri eyo yonna buli muntu alwanire katonda we akolagane ne katonda we tuyite mu covid ono tujja kumumalako kuba buli muntu ategedde nti covid waali era asobola okwerwanako waliwo abasuubuzi wansi eyo babadde basanyufu nnaku lweggulo nga bamaze okugulibwa okukkirizibwa okuddamu okukola waliwo bagamba president n'ensonga gy'abuusa amaaso buli wajja n'aggulawo abagagga bananyini bizimbe taboogerako zibanka ezibeera z'abawalooni tazikoonako kino kize kibeerawo ku muggalo giri egisoose tujjukira mu mwezi ogwokusatu era y'embeera y'emu balandiroodi essaawa zino ebizimbe baabiggala mu kubiggala tumaze ennaku ana mubiri gwe mwezi gumu n'ekitundu nga maduuka ago maggale landiroodi ayagala ssente ezogwo omwezi ogumu n'ekitundu oba gy'emyezi ebiri omuntu gwazibanja abadde akyali waka atudde talina kyakola tayinza okuleka okufulumya naye ensonga eyo pulezidenti bagamba agibuusa amaaso pulezidenti kikyayinza okukola mu mbeera tasinna kyasobola kukola bannanyini ekonomi bamusinga amaanyi abakontrolinga ekonomi bamusinga amaanyi ate abeegayirira nnyo
abachina abayindi abagagga betulina wanene abatonotono batono mu Uganda tulina abagagga batono abamusinga amaanya bebananyini bizimbe kalatawo bebamulera ngomukulembeze kubanga basobola okusparkinga revolution basobola okusparkinga defiance basobola okusparkinga obuyekera bebafacilitate nga buli kimu so tayina kyakubakolera ngera ne mawanga amalala ntosobola kulwanyisa ababera batono babera 1% okubantu abasinga obungi naye okola kigwe ngomukulembeze weggwanga chokola ogulawo omuntu nakayana nga akola baganda tugamba nti omutongole akayana akola ki agenda so abantu bajja kudda mpola mpola they will look for a way naye ekyobulabe kye tuyinza okufuna kubanga twakoma ate ne tuddayo ekyo kyabulabe nnyonnyonnyo kuluno ke tuguddewo tuyige kubeerawo nakawuka tetuddamu kuggalawo ebyo byokuggalawo ennakwana mu bbiri nyingi nnyo buli woggulawo abo ne beewola looni ne baddayo ne basasula amabanka ne basasula ebizimbe ne baddayo ku mirimu ate n'obazza ennaku endala ataano babeera beewoze ne bongera ku bbanja lye babadde balina ate ne baddayo eka nga tebakola emmaali n'evunda gye basuubula so ekyo kyabaatunuulira naye ekyokuteesa n'abagagga tabasobola kubanga abagagga abo be bakontrolinga eggwanga lino batono nnyo nnyo be bannanyini bizimbe byonna obala amannya mangi agali ku bizimbe naye nga muntu omu tuwunzike na kino amasomero gakyali maggale abayizi bakyalina okubeera ewaka ministry ebigezo ebiva mu bigezo byongera okufuluma buli kiseera kiba kituusenti byetaaga okufulumizibwa bifuluma we twogerera tulina abayizi ba myaka ebiri abeesanze tulina aba 2019 beesanze ne bbiri abiri nga bonna balina somera mu 2021 gye myaka esatu giringa egyefaanana otegedde bulungi ebigezo bya P7 byafuluma 2019 abayizi abo tebasomanga paka leero we tuli abasiniya fa abafuluma mu mwaka ogwo 2019 newe tuli wano twongedde ofulumya abalala tebannaddayo okusoma senior 6 oluvannyuma lwa weeks 2-3 weeks 2-3 nabo bagenda fuluma emyaka 2-3 gyesange wamu ebyenjigiriza byeggwanga babiddawo oba mutindo kikaaki gwe tugenda obba nagwo mu myaka etaano egijja mu maaso Lwaki ebyenjigiriza bitubo by'omutwe ensonga eri emu bw'eti eri nti obudde bwe tumala nga tutendeka abaana tubatendeka kujjukira tewandibaddewo bibuuzo ebyo bingi ne bwe tumala emyaka etaano mu muggalo nga tetusoma singa abaana tuba twabatendeka kulowooza fesawa zino singa universities abaana baddayo abakugu ne bavumbula naye bavumbula be badokita ogwanga gavumenti besobola okuwasera kuba ogwanga wetoolola emabega ojja kubalabanga so ogwanga tali yekka ojja kugenda okumwetoolola emabega awo nga waliyo abanene abali awo abamuteekawoawo nga webatunda kakati mu bigambo ebyo obuzibu obuliwo nga tugezako okuwumbawumba njagala okugamba nti ekizibu ekiriwo nti abaana be tutendeka tubatendeka kujjukira kakati kyoba olaba nti omuggalo bwe gubaawo twekwasa nti abaana beerabidde kubanga twabatendeka kujjukira si kulowooza education system ya Uganda mfu eri defunct curriculum mfu eri defunct eyina okubeera revive kyobola banze ngamba abaana ba senior wano tuzze mu mbeera eri practical kyobola kugamba nti abaana ba senior wano guno ogumu kutukoza obwo byo bwe kiwadde kino kikoza bubi nti curriculum ebadde ya chusi ebadde hand zone ebadde yakatandika ebadde egezaako kutandika mwezi ogwokubiri omwaka ogwedde 2020 yali yakatandika okusomesebwako naye yasomesebwako omwezi gumu nga n'abasomesa tebatendekeddwa tebannakitegeera bulungi naye ensuubiranze nti curriculum eri kumulamwa naye lwokuba nti kati embeera eno eriwo abasinga obungi tebali kumulamwa abagenda fuluma senior 6 tebasobola kulowooza basobola kujjukira bw'omubuuza osobola kukola mulimu kigo n'oguliwo gwe kasita omunfunira akalimu kati bano abaana abangi abasinga obungi be tweraliikirira abafunidde embuto mu masomero batendekebwa kujjukira era buli webeerabira ebigezo babigwa ye system ya Uganda education yaffe nti tutendeka abaana kujjukira nze mbadde ngamba nti tukyuseemukko senior 1 the better nti bo bebeekolera notes nze mbadde mbasomesa abaana ba senior 1 bebeekolera notes bebeerowooleza era ndowooza ne gye bali eka tebali affected nti banaagenda okudda ngaera bajasobola okwerowooleza omusomesa ajja kukomawo mu ngeri y'emu annyonnyole omwana yeekolere notes kubanga takyuse omwana asigadde y'omu so nze ndowooza nti ekizibu kya education system ya Uganda is chiche tugoba objective ya translation kutaputa so si kulowooza era tumaze emyaka mingi nga tulowooleza omuzungu ye nga atuyitako nga mubyobugaga ebyaffe ye ajja n'abyozaamu ffe ne tubimusimira kyetumukolera naye ndowooza kantumire ku musomesa kikonyoga abaddeko nnyo nga alaba speedi eba nyingi naye tukolera kitongole kye kimu ekyo bakimanye kale
tugenda suka wano obudde bwebo nange nebazaabo mwenna bwe tutambudde ffenna nga muzi mutulaba okuva bwe twatandise paka ssaawa zino omunaana. Robert Kenyi nkulabye message yongirengedde kayongo mukono. Nebazene abagoba ba boda boda bawangalira okasubi kawala kubaitawo stage bajita Glory Church babirako nnyo nga batulaba era basiima ebyo bamu ku basinze osanyuka nabasanze onakulegulo ne baŋŋamba waayi omukulembeze bukyangaayogera ku luno yayogeddeyogerakondiobubitabasibangako so mukole akasente mukole akasente nga mumutereka mugirabi naddala abagoba ba bodaboda tusinkane sabiti ejja Tony Ssennabulya ne Alfred Kalonosembajjo bwe tubeera wano okutambuza ensonga program oteesa otya yeyingira ku mayengo ga TV yo abakulu bamaze edda otteekateeka sebo.